Bitieno China egenda kwaniriza abakiise okuva mu mawanga ag'enjawulo agawerera ddala 13 mutabamiruka. Amawanga ag'enjawulo gasuubirwa okuteeka omukono ku ndagaano ez'enjawulo okulaba butya China bw'egenda okusaasaanya amaanyi gaayo mu byokwerinda okwetooloola ensi yonna. Tabamiruka ono agenda kuyindira mu kibuga ekikulu ekya China Beijing, era kigenze mu byafaayo Pulezidenti Putin okuva kkootiri yasalawo okumuteekako ekibaluwa kibakuntumye olw'ebiteeberezebwa nti yeenyigira mu kukukusa abaana. Kinajjukirwa nti ku ntandikwa y'omwezi guno Putin yaliko e Kazakhstan, naye nga China ly'eggwanga erisoose okufuna omukisa okukyaza Putin kwaga amawanga agali mu mukago gwa Soviet Union. Era gye buvuddeko kinajjukirwa nti mu mwezi ogwokusatu Xi Jinping ne Putin basisinkana Kremlin ne bategeeza nga bwe balina ebingi bye batuuseeko era nga tebaagala muntu yenna kubataataaganya.